Robin anamgenye omutuze w'ekisaasi kyekulu zoni yakedde okutuula ku geeti ya KCC ku City Hall. N'abaana be mukaaga nga ayagala ekitongole kino kimuddize ebintu bye bamutwalako bwe yali ng'akolera mu kikuubo. Banyambe banzirize ebintu byange, banzirize firiji, banzirize ne konteyina n'ebintu byange. Kuba ndi mu mbeera mbi abaana bange tebasoma basiiba njala. Namugenya abadde munaku ennyingi nga bw'akaaba amaziga ategeeza ng'abakozi ba KCC bwe bamutulugunyenyera ne bamutwala mu kkomera e Luzira gy'amala emyezi ebiri ne ssabbiiti bbiri. Agamba nti we yakomerayo waka ng'abaana be tebalina abalabirira ate nga n'ebimu ku bintu by'omu nju baali babitunze okusobola okufuna ekyokulya. Embeera mbi, nkooya kuyisibwanga embwa ne nga mbeera njiyiza baana bange kyakulya. Ono annyonnyodde nga bw'atagenda kuva mu kifo kino okuggyako ng'abakwatibwako bamuwadde ebintu bye asobole okukolera abaana be bagende ne ku ssomero olw'okuba nga tebakyasoma nga yali abalabirira kyokka nga mukadde kano talina waakutandikira. Wetuviiridde mu kifo kino nga Namugenya akyatudde era ng'abantu bamuyitako kyokka nga bamutunuulira butunuulizi. Joseph Innocent Senfuma ne Shamshadi Nalujja bakisakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.